Bakadde bange taata mukulu Pastor Aloysius Bujingo. Mukitiibwa eky'owaggulu daddy. Sigenda kusuubiza nsi na ggulu. Nkwagala nnyo. Ngenda kweyisa bulungi ng'omwana wammwe. Bye munkolera ebyekyama bye bingi ebisinga n'abantu bano bye bamanyi. Mbagala nnyo ne maama. Mukama abampeera obulamu bwokka bwe mbasabira. Mwebale kunjagalira omwana wange. Madamu Grana mwana wange kantumire muwala wange. Ate kati yakuze abimanyi abaata mami. Madamu Grana Ilona Aisha Logose Mukose. Wali obaddeko n'abantu nga abalala nga nabo obawaana bw'otyo naye ng'omala n'ovaayo. Mami y'omusuubiza ki ne ddadi? Oba tusuubira ebyakujja eri tebikujje n'eno. Sina gye nali mbadde, njogera ku maka ge nali mbadde. Gye nali mbadde yonna nali mwana naye saali mu maka. Kati njogera ku maka ge ndi mugano ndobeka ge nsoso okubaamu kubeera mu maka. Nimbi. Eŋŋamba nti ewaka. Kati ŋŋamba okuvaayo sikutegedde. Okubeera mu maka g'omuntu naba nga nsula mu kisenge. Okitegeera? Nimbye. We nsoso okubeera like ng'ewaka nga ogamba nti ewaka. Uzanya bintu biri complicated jo we wange. Okay. Nakawere wefuge. Preska nyoli ocha. Ndi bulungi nnyo nga we ndaba. Ndi bulungi Grace. Ndi fine, very fine. Naye todamu kumpita Grace Khan. Nyongera keri nye ddala. So kumpita Grace Khan Bujingo. Okay. Yeah, from the Bujingo family. Era Bujingo family. Yeah. Nti Bujingo omwana yenna alina okweyita erinnya asobola okweyita erinnya lya taata we. Yes, mpita Grace Khan Bujingo. Ndinga omukyala makulu. Cause mama wange oyo yafuuka kitundu ku nze bulamu bwange yannondanga bwe nali. She's a sweetheart. She's everything. Anjagadde physically, mentally, financially. What else am I asking for? I mean, sina kyenkyayo ya mu nsi eno. Alisi ne bwe ndiba nsingisuibula. Yeah. Omutima gwange gujja kusigala nga guli contented. Tayagadde nze kanaye anjagalidde omwana. Anjagalidde omwana. Ebimunda babirabe n'ensirika busirisi. Ate n'atamwagalira mu butaala, n'atamwagala. I love Susan. I love her so much. Mwagala. Binva ku mutima. Sina kye nsoba mukolera. Naye luliba olwo ndikikola. Bwe ndiba nina obusobozi, yes. Biki ennyo byakyusizza ku mwana oba byayagadde omwana ebyo ebyenkulamu? Kati oba nti ekyo bakiddamu batya? Byakyusizza ku mwana? Amukyusizza yenna yenna kuba ye ne daddy bandayirira nti paka wa Grana wali tukana agamba sikyagala kusoma. Weba itajja kukyogera. Bara amwagadde nnyo kati njogere ntya nti amwagadde ki? Amberedde jjajja omulungi. Maama wange w'atali anninjidde mbigere bya maama wange. Yeah. Yeah. Baagala kubeera naye paka obulamu bwe bwonna ali nabo. Singa bamuadoptinga, ne bwe bamuadoptinga, it is okay with me. Yeah, it's a very okay with me. Kuba be bamulina, be bamumanyi endya n'ensula and everything. So, I don't care. Yes, kuba nabo bazadde balungi gye ndi. Omwana wange nina access emulaba we njagalidde. When I want to see Grana, I always see her. Ekisenge kyange tekivangawo ewaka. Ewaka mu nyumba ya muzeyi Bujingo ne maama Makula. So Grana saamwe jjaako mulina. Ndi eno naye mulina. Famire aba Grana yabasiraamu balyoke ne Grana okulira mu balokole. Famire ya Grana ye Oma. Oma ayagala nnyo omwana we. Ya. Alyoke n'omwana okulira ewa bapasita. It's kind of hard. It was a chikalubu. Naye ndowooza Grana ebbanga lye mbadde naye. Nze mbadde nnyo naye. Ebyo mbadde mbadde saagala bigendamu. Bya muzeeyi. I respect the fact that bajjajjaabe gye bali ne tubaleke. Tunyumye ebyaffe obulamu butambule. Yeah. Okay. Osinkana ddi omukyala Makula n'omwami Bujingo bajjadde mu bulamu bwo through who? Mukyala Bad Black. Mukyala Ashanta Namuyimbwa. Neyanza nnyo neyanzeege maama wange weebale nnyo okunsinkanya omukyala Makula Bujingo. Anfuukidde eky'omuwendo mu bulamu. Andaze nti abantu bwe baagala n'abantu abakyalina emitima emirungi gye bakyaliyo.
Ye yantwala ye wa mami. Leta mami ya kugama nti songa chi kulonze zamba imbi abanji abali mbisa. Te yantwala kubakuba na rinyi imba nyote yantwala wakubachi. Alavika aine nsonga ze. Luachi ya ndaba na njagala. Ate mkuntwala na ntwala ni package yange. Nesha la rache ya agala nyora nsonga ya laba nga manyo kuruani hilo mwana wangi. Atenga ne mchala mzada ya gala nyo mwana we. Kubanga she's a mother. Yes. Atenga tazala fera niye ka. Mchala niwe. Nefe na ya tuzali ya mata inabana. Kubanga wa meka. Natuke wa mami ya inabana. Chalo chidamba na insi techimanyi. School fees olutuka. Babe laba ino kugenda kusomero bichi. Ile wakali ya wana balinga chikumi. Yene mzee wa gala nyabana. So faba kuisiza bati ya bichiwe banchiusiza mbla mubo. Banchiusiza nyonyonyo. Na higo kwe ya gara. Jowe ne ya gara nze gula wena kuzina love myself. Neche alabanji giri zengeri yo kukwata mimi kwa nujange na abantu bange. No kuhigo kwe komako. Mbigambe bimu kubanga. Eche ya singo kunsula mu depression kwa likuogera. Neche alokwe salaku. Kubantu wa mamu atabata ina nyoji bantu wala. Yes, I learned. Mostly okweyagala loving myself okutegera Katonda. Mzee yanjagaza Katonda, mzee yanfula baby. Baby girl, kozi gwanga mimbu neisango mwana omuto. No, just neyagala ndika ananze bwe ntuka mama waka wa daddy ujingo. Ntula ni collapse ze. Ngawe naberange wa mkulu lutaya ni Irene. Ngeri je bampisanga mu nadala mzee yanjagala nga nyo. Kati natuke no ngache it is the same thing like mzee yanjagala like otula ona ye Nemugena nemusaba nemukola chi he's a jolly person very jolly eri waliyo kwagala ko kasi bino bintu byakufana nsi byetubera mweno that nonsense kale na inako okubona abananze kuli kati we yagala ma rasikani bujingo muchalani mbako wanga towa chingana tugene maso dear okay tugene maso waliyo badeko na abantu ngaba abalala abalala nganabo oba wana bocho Nengo malanovayo, mami yo msubiza chine dadi. Oba tusubirebi ya kujeli tebi kujene enu. Sina jenalimba de, njoge la kumaka genalimba de. Jenalimba de yona, nalimu anane sari maka. Kati njoge la kumaka gendi, muga nondovi kagenso so kubamu kubira maka. Nimbi, e ngamba nti e waka, kati wangambo kufayo si kutegede. E ganoge maka gosotoba. E ukubira mumaka gomu, tunema ngansula mchisenge. Oshegele, eh? Eh nimbye eh wenso so kubera like nge wakanga ugamantie waka bacho manyi wa mami Irene daddy retire wali obera maka nayo acho oberanga ku house naira nayo twali wakala ansonga twagena ngeri waka like we used to be there twali ba munda sometimes ngatusulawo nayo wano mbade ganti mbade yo permanently atenchali yo chitegera enti nyinawe chisenge ne wali waka Wali waka nao, but tuwabiranga ku house. Though, nazuza alinga nyumba za daddy. Onteged? Yes. Bebe, angeli jen, ni mwana. Wa daddy, sicha, angala nyo, nafuka chiplandi kid. Atebo, njogele nye bita kwa atagana. Bubate gugwa. Na hindi vulu unji. Thank you for doing what you did. I'm good. Kutivi ya daddy, ni mami. Okay. E, bagena duku bemiru ninga kumi ya lunaku. Olo. Nino bebe nino kutega. Ani bo gambo. Paka lono da eka. Ani oyo. Nino kutega mpaka lono da eka. Ani oyo nino tega. Adenge na nino mutega. Oma. Soko linde luimba lufulumeto mbuza buza. Presi. Auli locha mbulamu kati. Auli locha kwenguo muntu kati sawa. Sina bizibu. Sagala mbele ambu sagala jifa. Nena sagala jese mbele zani inaba zade. Ame plani. Ona chotalaba. Akutemya ngo yagala wambazi mazo mulabi ngayogera. Ah mbabulala ne yagala. Mubitete ingi. Ndi bulala. Muyagala nyi. Wafuna mbezo omulala. Mbatu wala baba bezi, baba ntuma. Oina. Mbezi. Mbezi zimwetaga nyokati nji singa ku mfoka sinze nyokuyimba. Yagala kuyimba. Mbele wakabi, mbele wamanyi. Social media elivu lala, bamba gama nti, oja kutuka ichisela chituko ya galove waba bujingo, na waba isemwe gali. Abalaba gama tosobola kuchuka, abalaba gamba
oba wenonyeza bibyo social media ogirabo iza bagamba ki sina budde bwammwe banaye mwogere buli omu ayogere kyayagala nze njagala nnyo mama wange ne daddy bansanyusiza nenonyeza byange nga biki nenonyeza byange nga biki wacha nkulabikira nga kyayagala okufa ku bintu by'abantu social media anti nga gwe nkulabikira nga abafaako ate mami mujja mwagala baddiya kubanga talina buzibu bambi mukyala wa Katonda. Aina buzi tomulabe mami. She's very humble, polite, down to earth. Yeah, sicha kulima nti bembera naite kugamba ati angunjula, angunjula nga mami. Ampabula talangira. She's a good woman. I love her. Love mami. Abala. And I love daddy. Simanyi balala. Okay. So nze ndikwogera ku balala. Abalala mbogera ko mbagazaki. Bali balokole tusubira na transitioning ano damse mu gospel music nova muzombo kwano bazagala nyezo mukwano chovala mami oliimba lo lusinga lwe naimba lo nosimanyi simanyi simanyi lwe luimba lo nekumukologe baluko bakati nyimbira mukwano gwa katuna te mami ali mulavu ne mzee ali mulavu nyimba zange bazagala nyo banjagala ngabwendi omuulide byayogedde lokole obakwe kulokoka one time nalokoka kyensobola kugamba mzee yanja tuza naye nalisika kiddwa kulwalavu Katonda jandaze obulungi Katonda bwandaze n'okweyagala nakkiriza nenja tula kacyangambawo nalisi kikolangako naye atwa naye tuliana mu nyumba mudire waka kati oli mulokole ndi mulokole ameborn again ati twako muwuliranga batugambye ogenda sila mu koromi kole jaji ani agamba oma oma twali wafena grace ko ante wali ndi mulokole nina akatalekeka kasobola kugenda wabakwano bange ne mama ne mama ne bazadde bange bakadde bange aba mentoring ngamba batumide ko that is mukulu rutaya honorable I love you and I respect you so much abantu abasinga tebandi ndabye kuba tebandi nkute ku mukono singa te yali gwe ne mama mbawe kitiibwa era mbagala nnyo mukama abampeera omukisa then baganda bange Jevan Luzinda Betina Namkasa, Sasha Brighton, Henry Mwanje, who else? Aida Mugo, sweet Aida Mugo, Mulunzi Wange Bambi. Who? Rachel Namiro, Shana Mogedida. Abani Badia, there is Husna. Mwena Neyanza Mwebale Nyo Kunjagala. Yes. Ne, Bakade Bange, Tata Mkulu, Pastor Aloysius. Bujingo. Mchitiwe cheo wa gulu daddy. Sigenda kusubiza nsina gulu. Mkwagala nyo. Ngenda kwa isabulu njingo mwana wamwe. Bia mungu lele vye chama vye binji. Ebi singana abantu bano bibamanyi. Mbagala nyo ne mama. Mukama abampeere obulambu kawe mbasabira. Mwe balukunja galiro mwana wange. Madamu Grana mwana wange. Kantumire mwala wange. Atikati ya kuzabi manya. Abato, mami. Madam Grana Ilona Aisha Logose Mukose. Mukose, take it away, River. Linya Tat, Lia Oma. Okay. I love you so much, Grana. Okay. Onde se kuchibuze chila, bagamba gwene Henry Mwanje temuchia kuata gana. Bali batula ama ntuino kuata gana, bulikade kugamba. Batula ama, bamu mpima kuna, na yene bamu mpima kunze. Era bwe nali nkwatagana naye namala kuba bulango. Kyekituufu wamma temukyakwatagana mukwata. Situwe inako buzibu. Naye temukyali bamikwata. Bw'abanga ye abuninako nze sibulina. Yes. Kyekyabawo wakati wamme. Sina buzibu naye. Olaba nze. Nze simanya bizibu bya nnyina ku bantu ndowooza bintwala maaso. Yes. Simanyi yadde okuba n'obudde bwogera ku ebyo kubanga nze sina buzibu naye. Okay. Yeah. Kubanga singamba dembo inera sandi mutumidde wano. Twakoma okubako ne Jovan Luzinda ngali mu kampeyini eri mu kusondera sente bakutwala embu mu rehab wezo mukama yansasira yebale nnyo Jova okunsabira okugamba nti bantwale mu rehab ne kanuna yansasira eyandibadde nga rehab gye natuukamu nafuuka kyana kyabagagga nagwa mu rehab wakati pa paka namayomba wa pasita Bujingo sagenda Jova mwagala nnyo tetuzze nga twogera fena akugambye ati atagambye mbu nanzani gwe ine bantu addako kati kubanga yangambe angambe nakwata nanyweza ate sina kisa kikola kye
Chitagwensimba. Nenga ubukolo gwoje guli tubiwulira mu ngambo. Chomfira ko. Ene kuba mulwa ne bachali befani bak. No bakuba morali. Okay. Ene basi bakuba rwali bane wonesi bakumana abandi mfa. If I die, I die. Until my last breath.